Museveni methods n'abadde azikozesa okuva mu myaka gy'enkaaga okutuusa lwe wazza omulembe ogumukulembedde. Kyova olaba buli kyonna ettoomi ly'ayagala okusiiga NUP enkyukakyuka eyaddala ligaanye. Abalala bonna agenza obbagonza badde ku sayidi ye batandika omuweereza. Abamu bajjanga bali mu byaddala nga baagala okukifuuka nga baagala mujjako. N'agenda nga abasojja bwatyo nga bw'abasala supiidi okukakkana nga abaguze nga abatutte. Obbalaga nti tekisoboka. Obbalaga nti akusobola nti asobola okukuwaayiriza ne kikukwata n'amaliriza nga akututte. Kati okutuusa omulembe ogumukulembedde lwe guzze ebigambo byonna wulira omusango baanoonya emisango babadde baagala kutandika kukwata bakazi ate tekinnavaawo sigamye nti no kivuddewo kubanga n'omukyala yatugambye nti eyo muteeso bali mu kuleepinga bawala n'abakyala n'abakadde batandise obbareepinga babadde bagenda bikola nga be baagala okukwatiramu ba Gaddafi akireewo gundi gyembalaze nagyogera ng'ennaku z'omwezi nga 13 ogwokubiri yemu kuzo lwe kuba muwoninze nsomye eggulire lya Gaddafi emirundi ng'egi kakati lyeririko. Eri endala nagyogera ennaku z'omwezi zaali 2 omwezi ogwokutaano 2024 era nenjogera ku Gaddafi abo nti bagenda bakwata babasibire mu makomera ag'enjawulo. Era ku musango ogwo nga baali baagala kulwanyisa gundi ya His Excellency second phase ey'okutambula nga baagala kikozesa bwe twakikuba ennyo ne kifa. Kati Museveni atuuse nga talina kyakkola ayina okubaako obuwaayiro bwe yeekwekamu kuba takyasobola kutukwata misango gya byabufuzi. Kaakati naavunaanibwa gwa Dduliiru kutambula na Dduliiru. Nve mu bintu ebyo kubanga bannaye obudde bugenda mwe muli mu Dduliiru. So bano abasajja tubakulembedde senga ebintu bino tubitwala nga biri serious. Mpuuga Mayiga ne bannabyabufuzi bonna ku sayidi ya gavumenti ne sayidi ya opposition tebaddamu kwogera ku mukolo gwonna nga abaana bannayuganda abaana abato younger generation eri mu makomera. Mpuuga taddamu kwogera ku mukolo gwonna mu mukube emmere. Mpuuga mu muyiro omukyere ku mikolo. Mpuuga taddamu kwogera ku mukolo gwonna Masaka na wanawa. Mpuuga ali mu batema bijambiye. Mpuuga ali mu kubatema bijambiye Masaka. Mpuuga kati be bali nkugambye kati omuntu alwanyisa Uganda opposition nkugambye Madamu Namamwa presidential advisor bamuyita Namamwa yaze n'ayogera amazima n'agamba bannaye nze ndaba genda bamu bino ebintu NUP balabika beerwanyisa bokka n'abatijje simanyi n'abaani. Namamwa ye yayogedde omusango gwa luyombo lwa Nuupu na Democratic Alliance oba gye waliise ekiwayo ekirala ekyava ndi wa NRM naye ndi senior presidential advisor ku nsonga za Greater Masaka. Muli n'ekitundu kino we tuyimiridde kati mpitiddwa era n'enkubibwa amasimu mangi nnyo. Honorable Namere jangu yangu Namere sinamamwa kunuze mpulira bubi Namere namamwa agalo kuwamba bannamawulire ababagulako emisango engamba kintunga kyannaku kifuddo nga lingi pamende nange ndabe poliisi gibawambye ningenza okutuuka sirabawo omuntu yenna awambye poliisi kasirabawo fujjo. Olaba olwaleero ne Madamu Namamwa I mean Namere olaba ne Namere leero ayogedde amazima n'agamba naye bannange NUP leero mugiwaayidde nze ndi NRM naye aba Democratic Alliance mulimba. Mukitegedde ekyo
katugende ku nsonga endala naye kati mulowoozeemu senga tubadde mu opposition eno senga tubadde mu lutalo luno nga Mpuuga Yeroopu nga Bwanika ye commissioner wa parliament kubanga bwe batyo Buganda ekereziya ekkanisa bwe batyo bwe baali basaba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu mbw aleke Mpuuga ku bwa Loopu awe Bwanika obwa commissioner. Tuba kutuuka kati nga Mpuuga Yeroopu nga ffenna twetise ku bibegabega bye bwati nga Bwanika ye commissioner senga tuli luddawa kati bwetu tuli ebbanga lyonna lye batutambuza emyaka 10 mweji nga Museveni atutambuliza ku bibegabega bya Besigye. Kyagulanyi Ssentamu weebala okujja Mukama akuwa omukisa. Weebala okujja Mukama akuwe omukisa. Okumanya zino embaata zaane tituzikulembedde njagala owulire eggulire lino ojjukire oba eggulire lino saali basomera dda. Bannaaye Mukama oli mukulu ayi Katonda oli mulungi Mukama oli mukulu nnyo Katonda oli mukulu ayi Katonda. Bali babaluseewo bweraliikirivu mu disitulikiti ey'Ekyotera oluvannyuma lw'ekirwadde ki mpox okweyongera mu kitundu kino. Ab'obuyinza mu disitulikiti y'Ekyotera batubulidde ekirwadde kino kisinze kwegiriisiza nnyo mu bakyala nga kati disitulikiti yonna okutwalizaamu yakafuna abalwadde abawerera ddala 17. Abatwala ebyobulamu mu disitulikiti y'Ekyotera balaze obweraliikirivu oluvannyuma lw'akawaali w'enkima oba mpox okwongera okwegiriisiza mu disitulikiti eno. Okusinziira ku kalabalaba w'endwadde ezibalukawo mu disitulikiti eno, Dr. Joseph Kirimani, obulwadde buno buzuuliddwa mu bitundu okuli Mutukula, Kakuuto, Kyotera ne Kaliisizo nga buno buli nnyo mu banneekolera Jange. Abasinga obulwadde babufuna mu kwegatta era tukisanze nga bamama baffe baneko oba banneekolera Jange abo betusinze okufuna era betujjanjabe mu treatment unit mu ddwaliro lyaffe wano ery'Ekaliisizo. Tukitegedde nti Kyotera yakafiirwa abantu 2 okuli omwana omuto ssaako n'omukyala. Bali 2 bwe yafa twesanga maama we ng'alina obubonero tukebera maama we ne tumusanga ng'abulina. Tuberawo n'omukyala ali akola mu mobile money Ekyotera awo mu tawuni naye obubonero bwamukwata naye ne balowooza nti ddogo ne bamutwala mu ssabo n'atakeberebwa naye n'afa. Okusinziira ku ono bakyalina okusoomoozebwa ku bantu okuba nga tebannamanya ku bulwadde buno newankubadde bagezezzaako okubasomesa. Tebannabutegeera nnyo bulungi bangi tubasanzeyo mu byalo nga balina obubonero naye nga balowooza nti bulwadde bwa bulijjo. Akulira eddwaliro lya Kaliisizo Dr. Emmanuel Sekyeru era nga yakuliramu okujjanjaba obulwadde ku ddwaliro lino agamba nti bo ng'eddwaliro bafunye abantu 14 ng'abasatu obujjanjabi babufunidde ku ddwaliro e Kakuuto. Ate n'abamu naddala mu bitundu ebyekyama naddala abakyala bayisiddwa nnyo bubi ng'ebitundu by'ekyama byonna bibutuka ne bivaamu amasira. So mu mbeera eyo naye nga tulinamu n'omusajja gwe twafuna naye nga so obulwadde buno bwa bulabe nnyo. Dr. Sekyeru agamba nti bakyalina okusoomoozebwa ku kifo we bajjanjabira abantu ababa balwadde obulwadde buno ng'abasinga babasiibula mangu eky'obulabe ennyo. Ku ssaawa eno tulina akasenge kamu kalimu ebitanda 2 mwe tujjanjabibwa abalwadde baffe era ng'abamu tubasiibula ne tubeera nga tuba following up nga bali waka naye nga tubasomesezza engeri gye balina okweyisaamu kye bayita home based care. So era tubadde tuwanjagira gavumenti ne bakama baffe
nti Kalizo Hospital yeetaaga isolation unit. Abakola omulimu gw'okulwanyisa obulwadde buno batubuulidde nga bwe balina ebisoomoozo ku by'okozesa naddala amafuta agatuuka mu byalo ebyesuuliridde. Tetulinayo keesi gye twanoonyereza gye twakebedde mu bitundu by'ewala ennyo nga Nangoma, nga Ekyebe, Kasensero. Sigamba nti tetwagala naye bakukubira nga omuntu gyali naye nga amafuta agakutuusaayo tegaliiwo. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Kyotera Apollo Muguma akubiriza bannakyotera okubeera obulindaala ku bulwadde buno naddala abalina ebbaala ne loogi, n'agamba nti nga bwe baliraanye booda ya Tanzania bataddewo embeera ey'okutangira obulwadde. Abalina lodges bano ba sex workers abasajja mwewale abawala b'oku street awo n'abawolenzi namwe mwebawale abawala b'oku street kubanga keesi ezo ziri komoni ate ekirwadde kiruma. Nti obulwadde buno obusinze nnyo okukwata abakyala be basinze okubeera affected olw'ensonga y'embeera gye babeeramu ey'okwegatta n'abantu ab'enjawulo. Nkubiriza abantu mwenna obutakwata mu ngalo, nkubiriza abantu mwenna okwongera okuimprovinga ku bya hygiene. Tutuuseko ku ssomero lya Kalisizo Umeya Primary School okulaba buti amasomero gye gakutemu ekirwadde kino ne batubuulira nga bwe bateekawo enkola ey'okukuuma abaana nga bayonjo nti era abayizi babawa emisomo egy'enjawulo. Okwetolera essomero lyonna tutaddewo butaapu obunaabisibwa mu ngalo. N'olw'ensonga eyo ffe nga essomero lya Kalisizo Umeya Primary School tuli bulindaala nnyo. Abasomesa baffe bateeseteese bulungi era nga batukubiriza obutaswalibwa ngoye na muntu yenna. Disitulikiti y'e Kyotera ezze balukamu endwadde ez'enjawulo omuli anthrax oba kawulula, Marburg, Ebola n'endwadde endala. Ebbendobendo ly'e Masaka lyakafuna abalwadde ba mpox 105 nga bakufa mu disitulikiti. Neba naye abaganda. Anthrax ye kawulula. Abaganda muli basajja bazibu kawulula. Eggulire eryo liwulidde erya mpox lya ggulo NTV eggulu mwe mwabadde eri eggulire. Kati wulira nakugamba data go wali otadde ku simu nojolaba ASP Bible and Politics asimu ere Bible and Politics takusalangako. Wulire eggulire eryo ffe lwe twalisoma. Twasoma eggulire eryo ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnyo ogw'omunaana 2024 Museveni ateekateeka olwaliro abadde n'abayindi be n'abachina be nga bakebera ku buwuka bwabwe obwa monkeypox. Muwulira nga bwengedde bulungi bagenda kubuyiwa ku saidi ya Tanzania. Buve mu Tanzania bujje mutukula, buve mutukula buyingire Uganda muteeke waaga. Few days from now mugenda kulira monkeypox Tanzania kitweeting. Bagenda kubuyiwa ku saidi ya Tanzania nga buyitirivu busooke bwogerwe ku mawulire ge Tanzania bive Tanzania biyingire Uganda bijje mutukula biyingire Uganda mu kitweeting mpoma satellite tetuokesangako kucyangeebaawo. Mugenda kulira monkeypox mu Tanzania. Wali Tanzania amawulire ga Tanzania bagambye gali credible bwe bitandike Tanzania kati bwe bamala omukero ogumu bagenda gwiwaawo kati emirala alyoka agiyiwe mu Uganda naye nga ayagala bisooke Tanzania bikwate yawo nga wiiki wiki webiti bijje bagambe bulabiseeke mutukula kati alyoka busaasaanye mujja muwulira. Ebyo byateesa okukola eyonvuddeyo. Eyo video nagikola ennaku z'omwezi 24 ate nga waliyo endala nyingi. Waliwo lwe nasomera ddala eggulire eryo nti bannaye muli wano naye ekiri ekyotera mutukula obulwadde bwa monkeypox mu bifo ebyekyama. Naye bano abasajja kale tubasobola.
mu bantu betusobola kuleba nezino embata zaneti tuzisobola tewali kintu kye bakola nga tetwakyogera oba nga tetukimanyi naye nayo process Katonda agituyisaamu okujjako abatamanyi abantu bange bafudde lwakubulwa kumanya naye mmwe abamanyi mujja kuwona kati abantu beekyotera mutukula abalina answer simanya abalina monkeypox temuyina kukkiriza mukungu wa NRM kujja kuba nabagamba ennyonyi zibayitamu ne zisuula obuwuka nga muwakana bakolo bakebera emikebe gyabwe nga gyengedde bulungi abachina ne babagamba jejo ne babagamba kati kikoze ejo waliwo n'ekirwadde ekirala ekigenda okutta aba NRM nakyogera ennaku z'omwezi 27 nga 27 224 nayogera bwendi kati ate n'obuya kikke baagala mu ekyo ekirwadde ekirwadde ekirala kyakyagalamu ayagala agenda kukimenyesa bannabyabufuzi mu NRM ne mu gavumenti kubanga buli mulundi Museveni abaako abantu balina okujjawo y'okubeerawo buli mulundi bwe twamaliriza ekisanja kya 2 nga tuyingira ekya 26 yajjawo ba Nobo Mayombo waliwo abagendera mu sizoni ya Nobo Mayombo bwe twamaliriza ekisanja kya 2 meka twali tuyingira ekya 211 bakazini ne bagenda twali tuyingira ekya 216 Banyakayirima ne bagenda buli kisanja wabaawo abantu beyeetikkula ekya 221 kyatwala bakaliisa kyatwala bamuzaata kyatwala abantu buli kisanja abaako abantu beyeetikkula agenda okukiyiwa mu bannabyabufuzi b'NRM abakongole baffe kati mukakasize ddala nga mumwina kwekweka mu mayumba abo bannabyabufuzi bapropagandist bagambe bannange Katonda ayagala Museveni olaba luli gwe yaleetako gundi covid olaba naye mukalulu kaneera bwaleese ekirala mission aborted nze mbibagambye ogwange gwakubibagamba ogwammwe gwakubikola eyo video nagikola nga ennaku z'omwezi 27 nakugambye Brandon Kintu ne Amuson Obuwa tebagenda kulaba ku 226 Brandon Kintu ne Amuson Obuwa be bamu ku batagenda kulaba ku mwaka 226 neyo nayo nvuddeyo bana abasajja tubasobola bannaye mubeere nnyo ku intaneti bandi bateera akatambi nga muwoza ali bwerera asera mugenda kulaba akatambi nga abasajja baloga anti bulijjo mwagala katambi mwandikalaba wamadda wano ebirwadde ebiri e Uganda ettemu eriri e Uganda obubbi obuli e Uganda Museveni nababuuza wano olumumuka bano lwaki abanyarwanda abakadde bonna banyarwanda lwaki abanyarwanda be bakaddiwa